mubana bakulu abatali bawe bakafuna abaana bakufuna abalina obulwadde buno naye abaana bano era nabo bafuna obubonero kumpi ng'obwa bakulu ayinza okutandikanya ssennyiga eminyiranyira obwokukolola n'okwokya obw'okupima omuliro ng'omukwatako ng'owulira ayokya abamu bajja nga bassa bubi ng'amaze ennaku nga bbiri oba lumu ng'alina musenyiga n'okukolola n'atandika okusoobi ebyo byonna bireetebwako aka covid-19 kayingira mu nnyindo nekaleeta obulwadde obwa ssennyiga okukolola ate ne kakako ne mangugwe nekaleeta okukalubizibwa okussa n'ekirala bamaama nabo ab'embuto oba nga baakazaala tubafunyeko nga balwadde obulwadde bwa covid-19 naye kisinzira maama bw'aba omulwadde ennyo nga muli nga tasobodde kubeera na mwana we kusobola kumuyisa kyetukola tukamula amabeere netugatwala eri omwana netumunyisa akakoko omwana n'abeera ng'afuna amabeere ga maama maama bw'aba agenza ateeera awo tusobola okutandika okuleeta omwana n'asobola okumuyisa ensonga eri nti ebirungi omwana by'asobola okufuna mu kuyonka amabeere ga maama tebyenkana na bibi ebisobola okutuuka ku mwana nga tayonsebwa naye ekirala tubakubiriza maama yenna bw'aba afuna obulwadde bwa covid-19 ng'agenda amaaso okuyonsa alina okwekuuma n'alaba nti ayambadde masiki oba kyetuyita akakookolo ayambala akakookolo ke bulungi n'abika ennyindo n'omumwa ekirala buli baba agenda okuyonsa omwana oba okukwata ku mwana teekwa okunaaba mu ngalo ng'akozeseza amazzi ne ssabbuuni ekirala ebifo omwana mw'abeera okubikuuma nga biyonjo nga biyitamu empewo bulungi n'okukuuma amabanga ku bantu nga bitoloddwa abantu.